Supaisi Diana. Supaisi Diana. Bana Uganda mubirire mu Supaisi Diana. Supaisi Diana byamusobako, byamutolokako, byamugejjako. Bamukase umusimbi omuyitirivu. Supaisi Tawega nanga kululi gwenna byogera byatuukirira. Ate n'otajja. Tuina tuwachika ambuga tuwajia kunga mbako ni muna hivi na hivi mbikuwa tenja. Choga amba tuwauli ya katambi yako tebi kutuse kwa vina tebi wedeyu. Katite wegana kuchino. Kumanze njogi na mazima siwa ya. Sidi imba. Spice baamu kase billions of money. Billions of money. Ara imbi vangi nwachi Spice Diana kuna singo kuteka kuchi pande ye chiche na chifuruma chiche. Era yeye na. Spice okumono nerelinya n'okumukaka bamukasa omusimbi guli mu 2.2 billions babulidde kati bwe mbagamba nti Museveni agaba billions nzi yali ampa 4 ninzigaana Spice bamukasa omusimbi kaakati ne ebirala ekyali ku mbaga y'amajanja timukyebalabalewa Spice Diana kubanga chaso kerije na bagamba ni mbagamba chijia wa Diana chatuse ni chiingira kati I just want to appeal to our first family emageri Spice Diana move consciously with Spice Diana mchibaji mtu kubanga mmanye yomu nela nami chinka kata kuku kawe biange biente gede kubanga nabiela biankizo Spice Diana eiza aveya yugire vyari utu mwani lide uganga po yasiri kasirike kati first family distance yourself away from Spice Diana mbaburi de mami babi mami babi first lady move conscience nabagamba kasita ya chaza her excellency first lady Nadja kukonsatiye nabagamba we wata andikire zimu paka nuruwa liru Spice Diana kamba neke bakukola kyogere no silika nze kyenvudde mpangula mu 7 eh nebwa mpereza ka full stop nze jani kuogera ti mu 7 ya mpereza ka full stop eh katika sto silika no discussing ku nsonga ze zaba kugambye ngo win nda jani ngamba Spice Diana tutanga mu Uganda ekimanyi tutanga ku muntu na kyogera kimanyi ngaba mutisa tisa nebe era ne baleta kakati nti kati abantu bo muntu oyo bali ludda kubanga mu bisera bi ndabagambira mu oguvubuka gojo ndwa mutu tatu agalo wenkanya kubanga omwana wa fya fwa kakati bali ludda kakati bafu no wenkanya ne mbagamba Spice Diana bagenda ku kungiro ku musiba ko muntu yafa ne mbagamba waliwo omugola agenda okujja omuyimbi ne mumulaba ne bali ne mubaraba kati baragawa Spice Diana ne bamuteeka mu oluje lwe bateeka mu kalamaji. Ne bamuteeka mu olujegere lwe bateeka mu ddaanizi ku mapeesa. Kenzo omutima gwagala ebira gwagala eno naye bamusibamu olujegere alinga wirubalo bamutwalanga wirubalo simanyi nguno yatta ddaanizi ku mapeesa buli lwakolako onyangamba watta ddaanizi ku mapeesa. Wata abantu ngovewe bwe yatula nabi kasito discussing agabuzi ga Museveni gakuleetera mu kaboksi n'ogateeka mu mutwe n'oga discussing ngowedde Spice Diana tukyali n'okukola buli lwe bamugiranga gumuhozi gwamukubira esimu gumuhozi gwatambula ne gugende wa Spice Diana kumpaka nga bwe gwagenda eri ewagundi oli egindi eri mukitegedde kati Spice Diana deri abantu oba buno batokumye kyama mukama kye yakuteresa ogenda kufanana nga abayimbi abalala kubanga obadde toli nga abayimbi abalala Spice Diana waliwo ku bubaka obwo Samusoni tali nga basajja balala kituufu alina ebirevu alina biki ngera abasajja naye tofanana nga basajja balala yakimanya luvannyuma nti abadde tofanana nga basajja balala Spice Diana badde tofanana nga bayimbi balala kuba badde olina ekyama ekibadde Katonda gwe yakiteeka mwenna muyina ennyimba
Na yenga mgo, tulinga ba yimbi abarara.